Ekyokugoba Tamale Junior mu kika, ebika bingi, ate okweddira ekintu sigwogoba omuntu mu kika. Muntu asobola okweddira enkima ye newadde tali mu kika kyammwe. Bino ebyokweddira bituyambako obutayagala baana b'abaganda baffe, baana b'abasenga baffe nga ffe Abaganda. Naye ekyokugoba Tamale Junior mu kika, nze siraba ekigenda mukozesa mulemesa na bwa Tamale bwe. One, Tamale Junior, wadde ze soogera naye, takyali mukwano gwange, naye tulina okwogera amazima. Baganda ba Tamale Junior ne bataata b'abato bagenda Emmengo ne beetonda olw'ebigambo Tamale Senior bye yayogerera Obwakabaka. Bano bagenda ne beetonda, ne beetondera ku mugenzi. Obwakabaka n'Obuganda busonyiwe, ndowooza busonyiwe famire ya Tamale. Tamale Junior ye n'abigaana, naye nga mazima gandibadde gatya nti Tamale Senior omugenzi ye yayinanga ye okugenda Emmengo yeetonde. Tamale yalwawo ebbanga ddene paka bwe yatuuka kufa, newe yali nga mulwadde yali asobola okugenda Emmengo n'asabira awo ekisonyiwa bamusonyiwe, naye yafa teyeetonze. Abagenda okwetonda Emmengo olw'okufa olwa bigambo Tamale Junior, Tamale Senior bye yayogera, batugambe beetonda bigambo ki? Bamanyi lwaki Tamale omukulu yali ayogera ebigambo bye yali ayogerera Mmengo? Bamanyi yava ku ki? Baali bamanyi enkolagana ya Tamale omukulu ne Mmengo? Tamale omukulu omugenzi alina ekifaananyi ng'ali ne Kabaka, mwakirabako ndowooza. Tamale omukulu omugenzi yalina ekifaananyi ng'ali ne Kabaka nga bonna bakyali bavubukavubuka, nga Kabaka atudde ku mmotoka nga Tamale ali wansi nga alina bye yali agamba Kabaka, Tamale omugenzi. Kati Tamale omugenzi waba yafa tagenze Emmengo kwetonda, mmwe lwaki mugenda okwetonda? Mwetonda ki kye mumanyi kye yakola? Mumanyi kiki obusungu bwava ku ki? Mumanyi biki bye yali abanja? Mumanyi ab'Emmengo baamukola ki omugenzi bye yafa tagenze kwetonda? Mumanyi yatandika ddi okukolagana ne Mmengo? Mumanyi ki ekyabaawula ne Mmengo mwe mulyoke mugende mwetonde? Okuva lwe mwagenda ne mwetonda Emmengo, ettaka ery'Emmengo kwe musula bagenda ddiba walibe nga terikyali lya Kabaka olwokuba nti lyali lya Tamale. Tamale wabanga yazimba ku ttaka lya Kabaka ennyumba ze, nti kati okuva lwe mwetonda ettaka bagenda ddimuwa, Obwakabaka bugenda ddimu libe nga terikyali lya Kabaka, lifuuke lya famire ya mugenzi Tamale. Tamale Junior awamu mutuufu, okwetunda kwali tekwetagisa ku bano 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 bano. Oba mpalana yandisigaddewo paka, ate empalana yandisigadde ku empalana Mengo yandigisigazaawo ku kutamala omugenzi paka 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 kwoli, si ku baana abaliwo ssaawa zino, kubanga oli yeyayomba ate gwe bayombanga naye. Kati bandisigadde bo bawalana n'omugenzi oba ne bawalana ebijja bye, abazzukulu bo, abaana bo tebabiriimu kuba tebabimanyi. Kati ogamba Mutamale Junior omugobye mu kika ky'Abenkima, ajja agenda akola ekika kye. Ajja agenda mu kika ky'embwa, ajja agenda mu kika ky'ente, abeere abaana azaale nga banti. Ate kati gwe omuntu tosobola mugoba mu kika. Ekika gwe wakiteekawo, gwe wakola ekika. Kati nga nzokera ku makya ngamba Kabaata nkugobye mu kika, ani gw'omanyiira? Gwondiisa gwe ow'ekika, gwondabirira. Ekika kyannyamba ki nga nkula? Ekika kinyamba ki n'essaawa zino? Ensi twetobera mbwetobezi ffe kabe simanyi mukulu w'ekika, simanyi mukulu w'ekika. Ebyo ebyobukulu bw'ekika obigamba bwe bakugobye mu bukulu bw'eki, mbwogobye Tamale Junior mu kika ky'enkima, okimugobyemu gwe wakiteekawo. Omanyi gye kyava? Omanyi ani yaleeta ekika ky'enkima? Omanyi lwaki kyajjawo? Kati Tamale Junior asobola okuba nga wankima, naye nga tajja mu nkiiko zammwe, tajja mu bugundi zammwe ezo za bika, nga tajjawo, naye nga ye wankima. Nga wankima, naye nga tajja mu bikiiko byammwe ebyab'ekika, nga tajjamu, naye nga wankima. Kati bw'omugobyemu mu kika ky'enkima, ebiwandiiko ebiriko Tamale agenda bisangulako, ogenda bisangulako. Endagamuntu eri mannya ga Tamale. Ogenda gijjayo oba ogenda mulemesa okukwata okufuna endagamuntu empya? Ah, alina driving license, ogenda gimuggyako kubanga erimu erinnya ly'enkima, kubanga mwamugje mu nkima? Ebyo byonna bya kisiru. Nze wadde Tamale Junior si mukwano gwange ennaku zino, kaali kakwano gange luli emabega ne kanvumaavuma naye nkakyawa, wadde sikyakolagana nako, naye nina okwogera amazima katuufu. Ah, katuufu ako akasajja. Waliwo aŋŋambye wano nti Kasuku omulimu gwakulema. Omulimu tegwannema, naye olaba bayisaamu nze eggaali gwe baaleka omukuza, ate olwo be batakwasaayo obuvunaanyizibwa bwonna nti naye bannaye nno ne Junior tasiba bikweya, tasiba bikweya mu ttaka. Naye bonna bonna abasobola okwogera naye, mwogere naye. If you can make him see sense in what you think is right, the better. Kyotasobodde, but unfortunately now we have to sit and debate a family matter. Bino ebintu mu family yonna gyebiri, naye kati omuntu ye yagenze n'arekodinga video n'agiteekayo, so now we have to discuss a family matter in a public, something I'm very sure Tamale Mirundi wouldn't have loved, and he must be rolling in his grave wondering exactly how fast things have gone wrong. So buli muntu gyali ng'olina kyosobola okubayambako as a family, naddala abantu bebasobola owuliriza n'ebisigadde. Naye n'abafamily abalala ate abasobola ku side ya Junior ne ku side eri, musobola okusalawo ne mugaa nti buli omu yeesonyiwe munne. However, me, I would suggest they make peace, obulamu busigale nga butambula nga bukola ki. Ya. Waliwo agambye nti olaba yayisanga mu muzeeyi we eggaali, ati kyekunyonnyola nti olaba yayisa mu muzeeyi we eggaali, kale ate olwo ffe abaasigala obusigazi wano. Tabatumangako, tabawandiikirangako bbaluwa, takwatanga muntu yenna. Ne mukufa kwe yaliwo na mwana we, so si n'ekika kye, yaliwo n'omusaayi gwe ogwamuwanga eddembe, ogwamuwanga essanyu. Yali kyaliwe, yali best friend we, eh? But you hear mbu omwana, omwana yakozeewo kibi nnyo, yasse muntu, yetondera ki? Yakoze ki ekyamaanyi awo? Yasse muntu, yatugumbudde muntu, yazze mu maka gammwe naani ayo bbi. Mwefuula abagezi bakuno, mbu mpisa, mpisa muki? Nga batuuka obasa envula wano enansana temwayogera. Eh? Batuuka okubasa envula enansana temwayogera, ne batuuka okubasa envula wano ekinawataka temwayogera. Mwabali okwoza mbu omwoyo gwa Buganda n'empisa za Buganda. Eh? Kasiya temujja okutumanyira. Guno omulembe tuli balabufu nnyo, tuli bakowumuko, tuli babi nnyo. Guno omulembe tuli batabbu nnyo, tuli bakowumuko, ate tuwemula, tuwemulira ddala. Guno omulembe tuwemulira ddala, tukuliisa your mother's something something. Tuli babi, temutusiriwalirako. Bw'oba owuliragala ebituufu n'obutamanyirwa, kola ebintu mu mitendera gyabyo, panga panga obulamu, otambulire mu mitendera gyabyo. Naye buli lwosiriwala, ffe tuwemula, tuli bakoowu, tukuwa level, tukutuuza mu katebe w'olina okutuula n'obukooti bwo. Eh? Tukutuuza w'olina okutuula lwa busirusiru nakulowooza mbu gwe osinga emyaka. Okusinga emyaka nga tolina magezi, you become a public nuisance. Kyova olaba essaawa eno osanga omusajja myaka 45 ali mu bbaala apapala n'obwana emyaka gyaffe, n'ogamba, "What is going on?" Apapala anoonyayo ki? Alina bbeera wuwe mbikuuta nga yeebase. Kwosala n'oddira emyaka gye egy'ekisiru n'ogireeta mu gap etali yagyo, ogenda balulwa, tugenda kukusanda bulaga amanyuma, tugenda kuwemula. Eh? Ne nabaana ya nyoko yekaake. Tujja kuwemula. Temutusiriwalirako wano. Twagala Buganda ey'ensa, twagala Buganda ey'edda, Twagala Buganda eyaddala, Twagala Buganda ey'ekitole, Tetukyawemula nako. Can you imagine? Edda twawemulanga mu mikolo gyaffe egy'abalongo nga tukuwemula n'enkuvuma ogugambo bwaguga. Tetukyawemula, kiki ennyo? Mwe mutereeze Buganda, efokasinge ku byamakulu, ebyekisiru ebiveemu, eyambe abavubuka bagaggawale, eyambe buli kimu ekitambula. Naye wekitaba ekyo, nja kusima Buganda ne ku nsobi zaayo ze yakola ezibonyaabonya abalimi essaawa eno. Kano nkababulira abamanyi ebyobulimi. Mujjukira wano rediyo Kyabasa ye yakubanga obulango ng'egamba abantu okufuuyira ennimiro zaabwe. Kati ennimiro zaafa, ettaka lyabulwa obugimu. Abawulirizanga rediyo bino mubijjukira. So kati ekifo okugezaako okutereeza ensobi zaayo, Buganda ekifo okutereeza ensobi zaayo, ate eri mu kutunulira these younger boys like Junior, my brother, eh? You can't start like that. Mufokasinge ku bintu ebikomyawo Obuganda, obulungi bwansi, okukolera ewamu, okusamira, okukendeeza amalogo, okuzina abalongo, byetwagala, Okugabana n'akatono, byetwagala, okwaniriza abatwetolodde, byetwagala. Naye muli wano mu byakisiru, mukubba amataka gaffe, nemwekobaane n'abakungu abamu mu gavumenti, ne mutunda abantu, ne mutunda ebyapa, ne mubasenvula mu mataka gaabwe. Muli mbyakisiru. Mwe mwennyini ng'Abaganda mulina olugero olugamba nti ekiteezaala tekyala. Tamale Mirundi yeezaala, yazaala omwana amufaanana ebikolwa n'enneeyisa. Aba famire temusobola kuddira ku mwana kumutiisatiisa nti mumugoba mu kika kino. Ekika kye mwekyangiramu si kyammwe. Abantu bangi basubscribinga ku ekyo ekika ky'enkima nga nange mwengwa. Temugenda kumanyira muzzukulu wa Mugema na kumutiisatiisa. Omutonzi teyali omusiru okututonda ng'obwongo bwanjawulo. Katonda tasiriwalangako n'atuteekamu eyo level ey'akatiba ke kamu. Yatukolanga mu nsi tugenda kukkaanya n'obutakkaanya mateeka, so obutakkaanya tekikunzisa. Tamale Mirundi ng'akyaliwo, mmwe abamaama n'ab'ekika abalala abeefuula mbu omwana kyakola kiva ennyo, yaliwo naye nga temusobola kujja mu kamera okugamba nti owaaye tovuma bwakabaka. Kati muddidde omwana ye ayagala taata we n'amusiima, ye mwagala okumuteeka wansi mu bigere mumwesangulizeeko ettaka. Njagala okubabuulira, mu nsi tetugenda kukwatagana, tetugenda kubeera na ndowooza ze zimu. Omulamu yabagamba tajja kubeetondera mu kabuli ne mu ttaka. Tosobola kwetondera muntu mufu, tosobola kwetondera muntu akoze omusango, Tosobola. Omuntu eyekoledde ekintu kye abeera akikoze ku lulwe. Tosobola kwetondera omusajja akutte mwana mbu olulwenze kanneetonde. Ekibi we kibeera nga kibi, kigenda kubeera kibi. Ate waliyo n'abakkiririza nti omuntu kyakoze kituufu, yakikola mu butuufu bwe, teyeetonda. Kati njagala okubabuulira, mu nsi muno ng'oggyeko nti ebitiibwa, gundi alina ekitiibwa, naye mwenna temuli bakitalo nga bwe mulowooza. Enkomekkerero ya byonna, mwenna mukkirira kabuli magombe. Wansi mu ttaka kabeere kabaka agenda mu nfuufu, omukulembeze w'eggwanga agenda mu nfuufu, nze kennyini ŋŋenda mu nfuufu, buli muntu yenna agenda mu nfuufu. Ekyenjawulo kuwaŋŋana ekitiibwa. Naye bwe nzikiriziganyanga naawe, that's a tick. Bwe tugaananga okukkiriziganya, toli wanjawulo ku byenzikiriza naawe byokkiriza. Okay, ffenna tulina enjawulo. Kyova olaba nina obwongo, naawe olina obwongo, olina amaaso n'engalo ebitafaanagana byange, eddoboozi eritafaanagana lyange, nti omutonzi yatwekera okusalawo. So kati ku nsonga eno ndi ne Tamale Junior, olwekyo kyakkiririzaamu. Bwe ŋŋaana ekintu tokinkaka, kobeere ng'onzaala, kobeere nga weeyita ki, wemba nkigaanye mba nkigaanye, bwe mba nkigaanye mba nkigaanye. Bwe mba ŋŋaanye ebisiyaga mba mbigaanye. Bwe nkugamba nti ŋŋenda kulya ebisiyaga mba nja bbiri. Bwe nkugamba nti nva mu maaso, nva mu maaso. Bwe nkugamba nti nja kutta, mba nja kutta. So kati buli muntu alina mentality ye, buli muntu alina obwongo bwe, buli muntu alina endowooza ye. Just enjawulo eriwo is the sorting of the brain and the packaging and the thinking of the results. Olwekyo kyokola abaana temubaleetako bwa dictator. Bw'abanga yasalawo okufuuka taata we ekyayagala, ekyo kyayagala. Muntu mukulu, amateeka gamusiba, mumuleke akole obuvuyo bwe. Si mwana omuto, nedda, muntu mukulu. Mukola akavuyo, mukola katemba, omuntu yafa dda, yafuna amuddiramu ekyo kyayagala. Nga bwe mulaba Jeno Muhoozi bwafaanagana ennyo n'ekisaawe n'ebintu ebimu eby'enjawulo ne Tamale Junior, bwatyo bwe yafaanana taata we kyeyalonda, kyeyasiima, nga mulamu nga mufu, ye sitayiro gyagala okutwala. Temugenda mukyusa, temugenda kumukaka. Kano mukategeere. Ate nammwe abakulu abali mu offices ezimanyiddwa abantu abangi, oli eya Katikkiro, Kabaka, Pulezidenti, mwe baani baani, mwe mwenna mu category ze mulimu, mwenna mulina okijjukira nti mugambwako, muli bantu, mukola ensobi, mugambwako. The moment gye weewaayo okuservinga abantu, oba ogambwako. The moment ng'olina abakukkiririzaamu, oba ogambwako. Toli wa kitalo nga bw'olowooza, kuba enkomera ya byonna, ffenna tugenda magombe mu ttaka.